that makes us with the same ethic, and now it's like a very good and very big quality level, the House of Artemisia in all the Africa. House of Artemisia nga bokalaba kakantu kabawa obumu era bayina emitendera gye bagoberera n'ennono tebajja kubajja kugamba bajja kuzesa oba oba okozesa Artemisia woti kino toyina kikola kino kyolina okukola sigamba nti buli omu ogenda kwebyokuddamu nga bw'osanze bayina ennono n'emitendera gye bagenda bayitamu kuba baba bafuuse omuntu omu mu nsi yonna ojja kusanga nti abamukozesa e Uganda n'ab'e Kenya bakikola n'ab'e Bufalansa bakikola. So we need in the charter we are engaged with sustainable and responsible production without any pesticide. We are engaged of responsible processing to transform Artemisia, but I don't know if fair income, fair price, shared knowledge, expertise, experience with the network, joint communication, and okay, communication. I don't know if you have to...